Unanyumia tutia kateke wembera. I want you guys to buy that t-shirt and wear it, and the support will also go towards supporting the saving yeah. of Ndere Culture mm. Center. Abaye muri mutiye yo e culture zo e Ndere Center zo e fighting for Ndere Center zo alo kati njagala bawa update ndi wano Pastor Sempa ne mwala wange Olive yeah. Olive volunteer wange yabadde akikwasaganye kya social media okutuyambako mu campaign abala we bali Rita ne banja bala kati olwaleero tuyina amawulire abiri tubaddeko ne tusisinkanye owekitiibwa Prime Minister ne bank manager owa UDB, tuwe sinkanyi njaga laba wa update kwecho. Atera njaga laba wa update. Story jambo lide mwami ranjezi. Kubine ebintu bine vili ya mabiga bine visero bine vili invited. Story mbate sijimanyi. Kwa hata kukuyi gansonzi. Na ebi noso ebi alinga bimuruma. Na hii gansonja. Kati. So kechi? Soka ku rachi ebi noso vya muruma. Kati ranjezi mamuzare yo Western Uganda. Ochitegeira. Eyo kati na yete yasobola kufuna sente olwobwavu teyalina sente genda ku ssomero naye ng'ekintu kyali asobola okukola kyokka okufuna mu sente musajja yagenda nga n'ayigga ki ensonzi ng'agenda kiro kati bw'ayingira mu kidiba oba ayingira mu bitoogo amazzi ne gamutuukanga eno ng'atega emitego gino egy'ensonzi omwo mwe yakwatiranga ensonzi n'agenda n'azikalirira n'azitunda enkeera n'alyoka afuna ssente ezamutwalanga ku ssomero n'okusoma naye ekintu kiyambulidde ekyataganyiza nti ebinoso byagendanga nebimuliga ggolo biri mu mugga ekinoso kyali kinnomyeko nayo kiraba ku mukono bannange kibeera kizibu nnyo ate bwe kiyingira mu musaayi kisoma n'okugenda ku mutima kyali kikulumyeko kinoso kibi nnyo kisobola okugenda mu musaayi ne kiba mu kigere ne kitambula ne kiyingira ne mu mutima omuntu n'afa kati musajja wange ono boyi wange kye yakolanga ebinoso yagendanga kumpi n'omuliro n'afunanga kando oba omusubbaawa n'akukyokyako oba byabeeranga nga bimuyingidde tosobola bikuulaye ekinoso tosobola kikuulayo kati era bwe yabikokyanga n'abijjamu neyeebakako essaawa bbiri oba ssatu enkeera ku makya n'akeera togenda okugyayo ensonzi agende azitunda asobole agende ku ssomero bannange obulamu obusi bwangu kati oyo muganda waffe Stephen Rwanjezi is a really a treasure famire ye baali ba musicians okuba mu buto era naye n'atandikanga okuyiga ki endongo kweshongora obweshongoro so kyekyo gwe twogera era kyava abeera n'ebisero bino obiraba bino nalinga mbiraba nga nneebuuza biki ebyo naye kati abantu oyinza okubeeraawo nga tomanyi nakyokola ki tokimanyi kikyogerwako obadde tokimanyi okitegedde kale kati ekyokubiri de namba 5 olunaku olwaleero lubadde lwakuna naye nga twatandika Sunday campaign yaffe eno eri miraculous nga tugamba nti bannange let us save Ndere Ndere tegenda nga tuli wano katutekewo embeera tunanyumya tutya katutekewo embeera kati nno olwaleero okusooka nakedde ku makya CBS yankubidde essimu nenkola interview tugenze ne tukyalirako honorable Rebecca Kadaga kati ye speaker musonyiwe ye prime minister is acting prime what prime minister kubanga wekitiibwa Nabbanja yagenze New York mu UN kati ensonga eno baagiteesako mu kabineeti president bangamenti yakwatibwako nabagamba ekintu ekyo mukitululemuuko kati era olwaleero tusisinkanye n'owekitiibwa Rebecca Kadaga ne tusisinkana ne banka MD Ojangole tusisinkanye naye Ojangole ne boogera background buli omu n'awa background era ne mwami Steve n'ayogera kati banka bw'eba eyogera na busungu bungi nnyo twagala sente zaffe mwamwalya sente zaffe bikibiki naye mwami Rwanjezi n'abalaga ebintu byonna bye twategeka okukola twakola ki twabikola construction works twazikola naye COVID
Kati ensonga ezo tujja kuba tuzongera okwogera naye yalaga sente zo tewali sente yaliibwa. Abantu bagamba sente. Ah no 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 teri kujazi. No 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 era bitabo biri audited. Kati naye ekintu ekyabaawo nti bali bategeka eno project ya wano nokola capital project ezeyongera okuleeta sente eriki mundere mulimu emu eri kibale endale linga ku Mityana Road gabagazi yawo ne bakola yo guest house okuli cultural performance center gaba bigatta byonna abagenyi bajja ne bachasanyusibwa kwa banja bagenda okulaba kile ekisolo bakiita kigoli ekyo banji bachagala by the way babuka wali waba nadala abagagenya abo tebajja Kampala babuka bubusi tebagala wado kotagala wazo kati naagamba nti kanteke yo ruseke era tukolere yo dance bana abajja wano kati abataze wano tubatege eri nabo tubawoma aha ata pastor cho chetwagala bamanya abantu nti music yono talinga kusunda coca cola wabu monde taleta new sentient zidiawo so kati echiri wano just culture it's just us our future our heritage our pride si sente chinocho na si sente era abaloweza msente no it's our africanacity yes. By the way, wali wabaga of course osobola okukola sente nyingi boteka o petrol station shopping mall notandika naye kati kali kyebegenzeewa totandika bintu ebinyiza ebinyiza nnyo kakati so twogedde nabo nawo ne buli omu nawulira facts tugenda kweyongera okuba ne meeting era n'abalala abakulembeze mu gavumenti next week nga twogera okuwuliza ensonga zino eza Ndere Cultural Center obukulu bwa kalicha vision era ebbanja era kiki banka kyetegeka tusobola tutya okuyamba abantu bayamba batya so ekyo kigenda maaso naye naffe ffennyininyini abantu twekolamu omulimu tukola ki twekolemu omulimu nze nagamba oba gavumenti ewaayo oba tewaayo ffe tugenda kola ki tugenda kwekolamu omulimu we cannot allow the mulere of Ndere and the drum engoma ino okuvuga mpaka abazungu abatalina culture mpaka kibalume by the way waliwo ne bagaaya abaagala ekifo kino bakikolemu shopping mall oba woteri nga MPC kati amabaga nti singa tukole ki woteri nga speak resort oba hoteri endala ne baga nti twandikoze ki woteri ekinene oba mall no twagala kyaffe kati olaba bino olaba ne green ali wano muyitirivu nnyo so abantu baffe nyaba tumanye esaala tusaba era namwe musabe namba 2 era tugenda maaso okwogera nti bana si kirungi ignoringa our culture ekyokusatu tusaba buli muntu atuyambe buli omu gavumenti abantu abakwano baffe ab'emulaaya anybody omukwano gwa culture ya Uganda ate ekintu abantu kye balina okumanya nti Ndere esupporting abantu abajja wano bagenda mu ziwoteri bagenda mu ziguest house bali emmere abantu abajja wano bagane bakyalira abanaku ne bakola community work ne bagenda mu malwaliro abantu abajja wano batambulira mu nnyonyi Uganda Airlines kitegeera abantu abajja wano batambulira mu motoka ababali tu abakola tours bikibe abantu abajja wano bagula crafts abanaku bonna abo bonna abakola crafts naba bagagga nawe out nawe ne bakinvesti bannange n'okupreserving a culture yaffe so in many ways economy yaffe ekola ki egenda maaso so tugezaako abanaffe tugezaako nagaye sijja kusigala wange sijja kusigala naye mpulira essuubi I feel a little bit of hope you know mpulira ekintu kitandika okugenda maaso babadde batukuba quietly neebuuza waliwo omuzungu yabuuza why isn't every news organization in Uganda here why isn't NTV why isn't Radio Simba why isn't CBS by the CBS yankubide why isn't MBS lwaki zino by the way zino old media lwaki teziri wano buli lunaku okulwanirira kalicha kitegeera culture anyway so tukiriza next week tugenda kuba ne meeting eyo
tucha agenda maso akapapula kafeka ngenda kaba tekerawo mu supporting na petwe waddeyo buli lunaku tubadde wano bilabyo nabira nabiyi mulisa tirugambe tu sobola kubera musumba wa kibuga Kampala kwegwanga Uganda nenzikiriza ndere cultural center bajitwali tekisoboka no gabdia baba janga muje sobola okoze omay aniona mu France ali ku TikTok kabilem okoze kolambo lingabo badokoze Eli baba deka kabile bada katisi muteke wembera kolaka kabile nga batwala ndere kadukole bwetu Bachi bade tukena kufulumia t-shirt nenda kola t-shirt I want you guys to buy that t-shirt and wear it and the support will also go towards supporting the saving of Ndere Culture Center and there is all a culture zone a winning goal.